Abi Hurayra atubuulira ebigambo bino. Abi Hurayra tumumanyi. Amanyi ge bamuyita Abdurrahman bin Sakhri ad-Dawsi. Abdurrahman bin Sakhri yomu kuba sahaba abamu kubasembayo okusiramuka. Yawangala ne Nabi sallallahu alaihi wasallam nga amaze okusiramuka emyaka esatu. Emyaka emeka? Esatu. Wakana min ala sofa. Yali asula muzikiti. Nga taina wa asula. Kana rajulun faqir. Yali musajja mwavu. Yali musajja mwavu. Nyo. Na iwe yasira muka. Amakanda genaga siza okumuzikiti gwa Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nga wawanga alira. Onakulumu. Nabi sallallahu alaihi wasallam ya musanga. Na umukumulaba na mugamba na ya Abi Hurayra. Jukira Abi Hurayra, hirra chitegeza kakapa. Hurayra bukapa nga buto, nga bunji. Babu ita Hurayra. Kakati, yali avulabirira nnyo nga wagala nnyo. Niba mtuma Abi Hurayra, Nabi sallallahu alaihi wasallam. Niba sahaba, nari agala na ataligana. Nenga manyage tugagambi ya Abdurrahman bin Sakhri. Ad-Dawsi yali ava mchika kya Ad-Dawsi Ad-Dawsi awo bali bavayamani kakati ya abira muzikiti Nabi sallallahu alaihi wasallam amugamba nti njagala obeko kyosaba eri Allah nawe nkusabireko nange neyongereko nkolechi nkusabireko eri Allah eri ekyo kyokolachi kyosaba achikuwe Allah. Nenga amaze kumulaba olw'embeera gy'alimu ng'embeera si nnungi. N'amugamba nti njagala nange nkusabireko eri Allah. Abi Hurayra yawe ensonga emu gy'ayagala Allah tabaraka wa ta'ala amuwe. Era nga gy'asaba yamugamba nti nze kye nsaba Allah. Musaba nneme kubeera nga neerabira byonna by'oba osomesezza. Neme kubeera nga nkolaki nga mbyerabira. Kyenjagala kyuka. Sobola okubeera nga nange mbisomesa oluvannyuma. Sobola okubeera nga nange mbikolerako. Emyaka esatu gye yawangala ne Nabbi sallallahu alaihi wasallam yabikwata. Era y'omu kubaakwata nnyo nnyo hadithi nnyingi. Abamu kubasunsula hadithi ze bagamba nti yakwate hadithi ze bayina ziri 15 mu lusanvu mmeka mu mukaga mu lusanvu mu nkaga musatu around that zaina naye abamu bana mustalahu alhadith bo bakugamba nti singa bagezaako kunnyonnyola hadithi Abi Hurayra ze yakwata era ze yabulira abantu. Abantu bayinza okugamba nti alimba, balimba. Kuba zaali nyingi nnyo era bingi bye yabuulira abantu. Nga yabijja kwani? Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tekitegeeza nti yali asinga okumanya ennyo hadithi. Naam? Rankings, era tulina tandika na Abubakar Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu. Kubanga Abubakar wajja ku Nabi sallallahu alaihi wasallam obw'okukoola abantu basiramuke. Yatukira wa Abubakar nasira mukera ne bawangala bonna ato yali amanyi bingi Ali ibn Abi Talib yali mwana mto natandika kupera ne Nabi ranga buli kimwa kiraba yali amanyi bingi naye baina bye bayogerako ekyo kubiri hadithi bazogeranga luvanyima lwa kuvaawo kwa Nabi nga Nabi amazokola ki okufa saate be bamukuba amugoberera. Era na Umar Abubakar yawangala emyaka emeka? Ebiri nafa. Ne Umar najja naye nawangala emyaka 8 nga Abubakar yakoze eki? Nga Abubakar yamaze okufa naye nakola ki nafa. Ne ba Uthman bawangala emyaka 15 nabo ne bafa ne Ali kati ate mu kiseera bye baabeererawo baali tebasobola banyumiza byonna. Nabbi bye yagamba kubanga be baalimu baali olwedde babimanyi. Era baabyogeranga. Bye bayogeranga nga Abubakar hadithi ya Abubakar yobe ya Umar yalinga nkulu nnyo mu kiseera we yajogereranga kubanga be yali ayogereramu baali bakyajjukira Nabbi nga bamumanyi myaka 5-10
omuntu mba mukyamujjukira, mba basajja bakulu ng'era ebintu mukola ki nga mbimanyi. Kyovulanga bayogera hadithi ntono.